omulungi ali ku point media yuji nkwaniriza nga bulijjo webale nnyo okuba nti nookyekumidde ku mukutu omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo nnyini ddala olunaku olwaleero lwa bbalaza twayingidde dda wiiki empya era olunaku nnaku z'omwezi ssatu mwezi tuli mu gwa June omupya gwe tosobodde okuba nti no tuyingira asobodde okuba nti nootambula naffe okuva gye twatandikira omwezi guno egwatandise omwaka guno genda maaso obeere nga ogoberera era togyawo awwooli gwe yakatwegattako genda bugenzi maaso obeere ng'osubscribinga okommentinga olikinga ate era n'okusharinga obubaka buno oyadeta n'okuba nti naatufuna naye asobolere ddala okufuna lwa nsonga wano ku point media yugi w'ogenda okusanga obubaka bwonna bwonna obw'enjawulo bw'oyagala okumanya mu by'obufuzi eby'eggwanga erya Uganda ate obwo obwesigika nga tetukyusizaamu bigambo byonna byonna oba bivudde ku ludda ki mu gavumenti oba ku ludda oluvuganya gavumenti subscribinga teekako notification bell tusobole okubanga tutambulira wamu omwami gwe mulaba ku skwini yammwe ye Dr. Abedi Bwanika munnakibiina kya National Unity Platform newankubadde saawa zino osobola okugamba nti y'omu kuba yeekera abali mu kibiina kino kya NUP lwa nsonga nti ate emmundu ze yazikyusa n'asobola okuba nti nazoolekeza obukulembeze bw'ekibiina naddala ku nsonga eza munywanyi we Honorable Mathias Mpuuga Abedi Bwanika ku Saturday eno yabaddeko okusheemu ng'agenda maaso n'okuba tooki mu biki ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naddala mu paalamenti ery'eggwanga erya Uganda njukira nti nno paalamenti ebadde mu recess era ababaka babadde tebatuula olw'ensonga ezimu speakers yasobola okuba nti nno abawa era ekibadde kigenda maaso kyekyokuba nti nno ttiimu ekulemberwamu Honorable Theodore Ssekikubo bagenda maaso okuleeta motion ejjawo bagenda maaso okuleeta motion ejja obwesige mu bakomishona abana okuli Mathias Mpuuga leader yali leader of opposition mwaka gwa 2022 awamu ne bakomishona abasatu abatuula kakiiko aka parliamentary commission ensonga neno ayimalidde ddala bbanga kati myezi ebiri era nga wakyaliwo abagikubaganyako ebirowoozo abamu bwebuuza yali mu mateeka oba si mu mateeka wabula njaga kutegeeza nti akatambi kano aka Abedi Bwanika ketugenda okuwuliriza weyasobodde okuba nti nabeera ku mukutu ogwa CBS FM ate ensonga zino zeeyongeddeko leeyo endala gwali ku point media UG oba abadde naffe okuva ensonga zino eno ezatandikira kumanyi bulungi nnyo biki ebibadde byogerwa ng'abamu beebuuza ensonga y'amateeka oba just ensonga ya moral standing kakati nno okusinziira ku budget eyafulumye ate abantu bagamba oba Dr. Abedi Bwanika agamba nti sente ezo zaayisibwa mu parliamenti mu parliamentary budget era nga akakiiko ka parliamentary commission akavunaanyizibwa ku byensimbi ezikola ku babaka ba parliamenti bonna bonna abakozi abalala bonna bonna abali mu parliamenti kaayisa bulungi nnyo sente ezo era ziri mu mateeka era ne bongerako n'abantu abalala okuli ba retired speakers awamu ne deputy speakers nabo nga bafunye akasiimo nga sente ziwerera ddala biliyoni 3 nga ne biliyoni emu mu miliyoni olusanvu ezagabanyizibwa ba Mathias Mpuuga ne ba commissioner abasatu nga nazo ozigasseeko tulabyeko akakodi akalala akugezaako okulaba nti service award yeno efuuka nnomo mu paalamenti oluvannyuma lw'okuba nti nno auditor general agenda okuwummula omukulu John Muwanga naye kasiimo ke kateesebwako kateesezebwako mu paalamenti era newankubadde baali basajjastinze biliyoni emu nambirira wabula kyagenda okumaliriza nga bamuteesereza miliyoni 5 okugezaako okulabisa nti n'akasiimo ba Mathias Mpuuga ke beeteeseza ate tekaaliko kikyamu kyonna kyonna kaakati nno oluvannyuma lwa Theodore Ssekikubo awamu ne banne okuleeta censure motion mu paalamenti oluvannyuma lw'okufuna emikono egisoba mu 138 ate kati tulaba nti ensonga eno abakulu bavuddeyo bagamba nti ababaka ba paalamenti bennyini ate abaagala okugiwakanya abaagala Mpuuga awamu ne banne bagibweko ate bo bennyini be baagiyisa mu bajeti katusooke tuwulirize Abedi Bwanika butya bwannyonnyola ensonga eno n'oluvannyuma tulyoke tukumewo okuba tooki mu bwe tubadde nga tulaba bibadde nga bitambula bitya ate tulabe lwaki ensonga eno etambula bw'eti paalamenti yayisa ate paalamenti yemu yeewakanya mutuwe emikono Abedi gwe okimanyiko ki kino sebo paalamenti yayisa nze sinateekako mukono gwange ate sijja kuguteekako ebyange olina bibeera kiriya ekimu ku byeŋŋaana okuteekako mukono
ne unya ba member ba parliament omuku tuline mirimu ene mikulu je tutaiko kola. Yes sir. Ogumu kwa kutunulira budget ni tujeke beja ni tujisa zina akagenda ku budget committee mwaka guno wanayo bonsi bambi abade ku budget committee na guli omwaka oguyise guno. Okay, kakati waliyo ababa deyo guli oguyise kati fe ne wanayo bonsi bambi tugenza yo guno muliba pia tuliba pia songa yo ne kwata ku budget budget government ye jireta minister of finance omukuru ye president tewali wachi intucho neche tuteka mu budget kata chikiriza bilo bila tusoro kunywe mbozi ne mudeyo muze muita budget conference ebyo ku byalu ya five tukola na ye nanyi ni budget ya bela president kiva mulaba ne week eri munda bwanajja agamba asaba finance minister we okujimusomera ye kati buli kintu kyonna ekiri mu budget che mulaba president ye nga minister of finance ye nyini nyini aba ya chekebeja ekintu kyonna bwe kiba kirowoozo fe mu parliament akakiika akabaita parliamentary commission ke katunulira ebirowoozo bya fe ne kabigatta ne balyoka babitwala owa president ne biva wa president ne bigenda mu kakiiko ka budget akakiiko ka budget yako ke kakasadi baina ne kigambo kyabwe nti budget balancinga kakati abaso ba eri mujitege sede zingira nezigedo kufuruma byonna bikwatagana kati budget yenu eyabiri abiri mwesatu. Yes sir. Zenalimu natulawo nebasoma budget ebimu kubyabade eta mu budget ye budget ya parliament ya parliamentary commission ensonga zino ezokuwa bano obusimo nga mweziri fena ba meba parliament tufunula abantu bwe bateeka mu bwesige kati kino kye mulaba ekya sensa kya bikudde ekigambo ekigandi ba memba ba parliament abamu tebalina busobozi busoma budget ne bagitegeera bayise ebintu nga tebabitegedde kye kitegeeza kubanga bino tusobola kubanga fe twayisa ate nkeera ne twekyusa ne tugamba ate bye twayise tetubitegeera ebyo nobyo ebirowoozo honorable Sibambi byayogerako twali badde tubyogera ku lunaku olwo twalina ebifo bibiri wetusobola okubyogera fe nga bamemba ba parliament mu budget committee amateeka ga parliament gagamba ne bw'oba toli memba wa budget committee ng'olina ensonga ogendayo mu budget committee kasi oba memba wa parliament tekikwelagisa kubeera ku kakiiko ako kakati ekibuuzo kye neebuuza abakulu abalabye ensonga eno nga nkulu olwaleero lwaki tebaagira baluli nga tetunagiyisa kati twamala ogiyisa fe fenyi fe twagiyisa kubanga bana ba finance tebalina ngeri abo finance treasury tebalina ngeri gye basaasaanya ssente n'emu nga fe si fe tugiyisiza tekisoboka tebalina wadde n'ennusu gye basobola kusaasaanya tulina kukkiriza kakati bino bye twogera olwaleero ndabanga abaagala okudda obuzza eri okubisa public abalonzi baffe mubatimba bbula tubatimba bbula nga tubalaga nti waliwo kye tugenda okukola naye tewali kye tugenda kukola kubanga twagiyisa dda bino bye tugamba nti ono tebaali muwadde ekyokubiri ekiri mu kintu kino amannya go ngambye ogasoma mbadde ntidde ne mulimu kankuwa egyokulabirako honorable right honorable Kadag afunye emirundi afunye nga speaker nafuna deputy aine moto kwa agenda kufuna nga prime minister ezo nansako abamu we moto kwa likuku nga mumulaba nga mulaba kubabano bino bibasoma tebuliko moto kwa emoto kezo zebaba wa ziri mu milioni lukaga and above zili milioni luka ndo luka ganyizo kuwa ganyogede ntono yeyo mbroka tobimanya si bimanya vya mbroka ndiyeza mwezi tunulira ndaba za waguru kakati oyaina ensako ziba mwado busimo si nsako busimo bwa mirundi ena mubana haba sensa linga si ulira ya gati bandai ono alinesa ke mirundi ena
ngati tumwogete kubali tulina yenda nafe mu parliament mwabalonze mutya bano e twalonze mu batya twinzo kubanga tuine ensonga enkuru ensonga weli ikatize actually bine byumu nange amanya nenyo nyongede getegereza kati bintu byanyi nyira kubikudi nyogede getegereza kati nebwo galaba omuntu omu umukuru media omuntu omu njagala kati kuda kusaide onabo sibambi jayogede omuntu ewafe echaba kuza nade negayirira banteremu akasente kedwali ba elinya bezo kwa alisademu naye ubobani azifuna ukirayo kama katunda ya manyi naye wanonda bo muntu omu ya agenda kubanga alina akasimo ka bilioni nga biri azirina zigenda uwe naye fe kitegeza nti owebe byatulema okulaba luli ba member ba parliament kiba kitegeza nti waliwo obuzibu ne n'obusobozi bwa waliwo obuzibu n'obusobozi bwa ba member ba parliament betutuma era kino kitegeza nti abantu baffe mwegendereze nnyo abantu be mutuma mu parliament bayina obusobozi bagena batugani kakati akiriza kino nata chikiriza awakanye ogekuli amalobozi olinga akiriza ne kyatamanyi kakino kiba kitegeza nti ba member ba parliament mu budget twakiriza bye tutakola ki bye tutamanyi kati fecho kitule kakati mukulu nsibambi tule mkusoberwa atademo elinya eliampuga nalio zikiriza ni ugiriku nebuza bwetulu ya manyaga nogo na gali oba kumi luachi kubanga mubando muna bebasomye lead of opposition ya ine chifo echiri mu constitution kubando na yeye ngata ina akonsa kunambike kubando muna mwuri ya basomye bano kada kankwesa wa speaker kubatuli mu parliament vijia kwangui sabanto kutegela speaker mamuwa desa keyo jowulide milioni bisatu mwana bamuwe motoka bamuwa enyumba bamuwa sente zisasula abakozi bamutera ko security owuli ensa ko yoyo na ichi de chifo cha lead of opposition era nebunya nyo nebunya ba opposition kati mwendi okubandi tebanna vayo bokulaba nti chifo che batuwa byoya byanswa ebife bilala byonna bilikensa ke bigenderako kakati febo beba kuatayo milioni bitano nebaziwo wafe bitano byoka nebaziwo wafe olina bukanika kiyo mubi oyo ya menye tietu kakati chibuzu oli yafunye bozi gata bamuwa echo depute necho wa depute bamuwa bazimuwa neba kuatayo motoka mpya nebajimuwa alina motoka yobwa prime minister nebo bakutene mpya nebakulachi nebajimuwa yobwa prime minister ajirina alina milioni bibili zebampa na yobwa azimuwa eze muruka simenye obadde okimanyi bibiri fena bye batu wabya ngombo abakaba parliament naye kadaga bakwata bibiri ne bamuwa ate ne bamuwa ne muruka yo bwa prime minister ate ne bamuwa ne yokusatu eyakasimu ne abo bonna base chikuwa abasayininga abo tebasobola kubogera ko ba kigongo batunulide ono aji kigongo abo aji kigongo kadi ya kataina taina bine bibiri bibiri tabirina yafuna yafune ene yobwa former depute speaker na yibano bamugede kabagale mikono ati bamugira ko banonya linya wali tampuga banonya linya era ze nakubiri na demo parliament yao ngageza ko kuuliriza abakulu abashayininga buli omwayi nasonga ya kutegeza abantu abasinga tebali kushino wali washayininga aine songa kumpuga yali mu office teyankolera kino wali washayininga ali nesonga kwabo ba commission bwaita walitambuza waliwe ebintu bingi abikwa ugisebiri mukoli kinene kiri kwenge kinene kino mwe mwasayininga fetu washayininga kakati ate mwe wabira kubanga fe nechidala ebiri mu kiwandiko ekyo nabyo bikwewe mwe mwaisa mbobuza lwaki temwawandisa ekiwandiko motion ngegamba nti abakulu bano bajja batunyonyole lwacho wandika ngo gandi tubajja mbwesiga ate nga gwe wabawa sente obajja mbwesiga ku sente gweze nyirize wabawa anche tubuuza ffe oyagala tugaa nti wabatega katukodyo gwe wabawa sente gwe parliament ya Uganda mukulu medical kidemu
amanyi banji basaini nga tebamanyi tibiri mu budget je bayisa atyo abantu bamusindika mu parliament bano babwanika babaganti mwegenderisi nga mugati bamusiri banji njya kutegeza mukuru medi olunakule gulo babadde n'emikono 138 abantu abasukke 10 basaininga ekiwandiika ekyo nga tebamanyi nti kye basaininga bo benyini bwe bakwata sente ne baziwa aba commissioner ekyo kitegeeza ki babuliza government andi kitegeeza nti mutwala abantu mu parliament tebalina busobozi oyo ye Dr. Abed Bwanika nga ategeeza nti bannayuganda begendereze bantu ki be basindika mu parliament lwansonga nti batuuse n'okuyisa ebintu bye batamanyi bye bayisa ate mu kiseera ky'ekimu bo benyini ne bagenda maaso okubanga babiwakanya kakati ensonga eno nga bwe nkutegeezezzaako mu kutandika akatambi kano tugenda kuba tujikwata mpola tusooke tuddeyo k'emabega tulabe butya bwe yatandika ate ne bino biki ebize ebiraga nti nno ensonga eno eya 5 million yateekebwamu mu bbajeti ebaddenga mweri okusinziira ku Dr. Abed Bwanika bannayuganda baavaayo okwekalakaasa ku mitimbagano nga beekalakaasa ku butya ensonga we zikolebwa mu paalamenti era abakulembeze baabwe ab'enjawulo abwe bakwasaganyamu ensimbi twalaba sipiika wa paalamenti omukyala Right Honourable Anita Among alabisibwa naye ate n'omukulu Mathias Mpuuga eyali leader of opposition w'ekibiina kya National Unity Platform erinnya lye ne lirabikira mu nsonga eno miliyoni 5 kiraga nti n'okusinziira ku minati ezaafulumizibwa mu meeting omwali omukulu speaker wa parliament omwali ye leader of opposition Mathias Mpuuga ne ba bench back commissioners aba NRM abalala basatu batula ne beegabanya sente eziwererako ddala bilioni emu mwe miliyoni 7 nga Mpuuga atutte 5 ate bana aba NRM nga batutte miliyoni 4 kakati n'ensonga eyo ab'ekibiina kya National Unity Platform yabakwatako nnyo era okakananga omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo okugikwasaganya nga etwalaba byonna byonna we byakwasaganyizibwa wabula ng'aba NUP bagamba nti ensonga Mathias Mpuuga gye yeenyigiramu yali si ntuufu era ng'ekontana ne values awamu ne morals ez'ekibiina kyabwe nga ekya National Unity Platform bantu bangi nnyo bavuddeyo okuwa ebirowoozo ku butya Kyagulanyi we yakwasaganya ensonga eyo wabula tetugenda kuba nti nno tubigenda mu nnyo kakati nno omubaka Theodore Ssekikubo naye kennyini yavaayo nayimirira ku floor ya parliament ng'ategeeza nti speaker wa parliament yali ategeezezza ababaka nti ensonga eno bajja kuba bajogerako era parliament nga basuubira saawa yonna yonna okuba nti nno ensonga eno eya Mathias Mpuuga ne bakomishona abalala abasatu egenda kubeereetebwa ku floor ya parliament bajogerezeeko lwaki wansonga nti okusinziira ku ssemateeka era okusinziira etwalaba aba Uganda Law Society nga bavaayo okunnyonnyola ensonga eno baategeeza nti akakiiko ka Parliamentary Commission newankubadde kalina obuyinza okukwasaganya ensonga z'ensimbi zonna zonna mu Parliament wabula buli kyonna kyonna kye basalawo okuba nti nno kifuulibwa etteeka oba kiteekebwa mu nkola balina kusooka kukireeta ku floor ya Parliament bakyogereko awo nno ne kiryoka kiyisibwa wabula sente ezo akawumbi akamu mwe miliyoni 7 Mathias Mpuuga ne banne ze beegabanya sente ezo tezaaleetebwa mu Parliament kubaganyizibwako birowoozo ate kyagenze n'okuzuuka nti bakomishona bani eno beewa sente miliyoni 23 buli mwezi nga omusaala gwabwe ng'oggyeko zino ze bafuna ng'ababaka ba Parliament wabula nga bo abali ku commission kye kirala ekyafuula ensonga eno okuba nti nno erimu okwekenyera aba bammembers aba Parliamentary Commission abasinga tebaaliwo nga bwe nzize nkugamba mulina okubeeramu speaker, deputy speaker, prime minister, minister of finance, attorney general awamu ne commissioner okuva ku ludda oluvuganya government wabula abasinga ku bote mu wapi tebaalimu wabula abataano bokka bokka abeegabanya omusimbi be basobola okuba nti nno babeera mu meeting eyo ate n'ensonga ey'okuba nti nno abantu bennyini abaali bagenda okufuna mu meeting be baatuula okweteeseza ekyo nga nakyo kimenya amateeka kakati nsuubira ako k'ensobodde okuba nti nno tuyitamu awo tugenda kuba tutegeera bulungi nnyo ebintu bino eno Abed Bwanika byagenze maaso okunnyonnyola okusinziira ku Abed Bwanika agamba nti sente zino nga kw'otadde n'ezaaba Rebecca Kadaga, Speaker Anita Among kennyini, Kigongo, awamu ne former Vice President, bonna bonna
batekebwa mu budget era ne sente za mpuga bogwe bagezaako nnyo okulwanisa saawa zino naye sente ezo zaatekebwa wabula njaga kujukiza ntemu ebyo byonna byonna byetusoose okunnyonnyola Mathasi Mpuuga yavaayo n'okugamba nti nno sente ezo yali tannazifuna wabula okusinziira ku bannakibiina kya National Unity Platform bagamba nti yali yazifuna okusinziira ku ebyo baamala okuzuula ate saawa zino bagamba nti sente Mpuuga ze yamala edda okufuna ate nazo bazitadde mu bajeti ey'omwaka guno ekintu ekirabika nga ekitakola makulu n'akamu n'akeddagala okusinziira ku Abedi Bwanika agamba nti abakulu bano okuli Theodore Ssekikubo ne banne kyebali mu kukola kwe kugezaako okulaba nti balwanisa Mathias Mpuuga wabula teri kirala kyonna kyonna kyebagezaako okukola kubanga bw'otunuulira okusinziira ku bajeti eyafulumizibwa obusiimo obugenda okuba nti nno buweebwa abantu ab'enjawulo abawererako ddala 10 nga n'Mpuuga mwali omukulu former speaker Rebecca Kadaga agenda kufuna obusiimo bwa mirundi ng'esatu kubanga jukira nti nno yali former deputy speaker n'abeera former speaker emirundi ebiri ate n'abeera minister saawa zino Abedi Bwanika agamba nti abakulu abali mu opposition abakulu abali mu kibiina kya NUP mu kifo ky'okuvumirira ne sente eziri mu kuweebwa Rebecca Kadaga ennyingi eziwererako ddala kumpi akawumbi kamu n'omusobyo bo batagetinze Mathias Mpuuga yekka gwe baagala okuba nti nno banonooza n'olw'ensonga eyo okusinziira ku Abedi Bwanika agamba nti ensonga eno yonna yonna tekola makulu era ababaka abaayisa bajeti bennyini ne bakkiriza ebiri mu bajeti bibeere nga biyisibwa era bibeere nga bikolebwa ate saawa zino ekyokuba nti nno bo bennyini be bagezaako okuwakanya ebiri mu bajeti kyongera okulaga nti bannayuganda bali mu kusindika mu paalamenti abantu abatasaanidde abantu abatalina isaanizo omukulu Abedi Bwanika eyo yebadde endowooza ye sijja kuddamu nnyo biki byagenze maaso nakuba nti nayogera wabula bwatyo bwasobodde okunnyonnyola ensonga mu kiseera kye kimu omukulu ono ajjukira nti nno yali mu nkambi ya Mathias Mpuuga era agamba nti tewali n'omulundi n'ogumu wagenda kuteeka mukono ku nsonga ezo ezaaleeteddwa mu paalamenti essential motion ezigambibwa okuba nti nno zaagala kujja mu beesigwa mu bantu abagenze maaso n'okuba nti nno beegabanya omusimbi kakati nno nga tunkuguddemuko katono nnyo okuzza ku nsonga zino ezibadde mu paalamenti okusinziira ku bubaka bwe twategeddeko ku lunaku olw'omukaaga abaali bafunye emikono egiwererako ddala 13,138 jukira nti n'emikono gyetaagisa 17,77 motion esobola okuba nti neegenda mu fulo ya paalamenti babeere nga abakulu bano bayitibwa okwewozaako lwaki baatwala ssente ezo era zaayitira mu mateeka ki wabula tulabyeko ebintu bingi nnyo ebigenze maaso mu essential motion eno twalabako omukulu Honorable Lutamaguzi Ssemakula mu kusooka yali agaanye okuteekako omukono wabula ate oluvannyuma n'agamba nti oluvannyuma lw'okukizuula nti nno abakulu bano bagenda maaso n'okweyongeza ssente ziwerako ddala miliyoni 2.5 nga omusaala gw'omwezi ate yakizuula nti ekyo kyali kikyamu nnyo era yali alina okuteekako omukono ate ye Shadow Attorney General omukulu Wilfred Niwagaba ye yagaanira ddala okuteekako omukono ng'agamba nti talina bujulizi era yeetaaga obujulizi Theodore Ssekikubo awamu ne banne bwe balina ku Mathias Mpuuga ne bakomishona abasatu n'oluvannyuma alyoke ateekeko omukono gwe ye Patrick Nsamba ow'e Kasanda North ng'ono y'omu ku abo abali ku ttiimu eyo yakulembeddemu mu kuleeta essential motion eno yavuddeyo n'asekerera Shadow Attorney General omukulu Wilfred Niwagaba nga yeebuuza nti lwaki omuntu amanyi obulungi ennyo amateeka nga akimanyi nti nno motion eno abantu banene we bagenda okufuna omwaganya okwewozaako awamu n'obujulizi buveeyo ate lwaki abaagenda maaso n'okwogera ensonga efaanaganako bw'etyo ye Nathan Byanyima ow'ebukanga North y'omu ku baagaanye okuteeka omukono gwe ku essential motion ng'agamba nti Mathias Mpuuga nga former leader of opposition yakola omulimu munene nnyo era asaana abeere nga asiimibwa era yeewuunya nti lwaki akasiimo kaba kasumbuwa abantu ng'ate omuntu aba akoze omulimu ogwererako ddala era omulimu omulungi ya Abdu Katuntu owa Bugweri County
yasobola okuba nti nno bineeno abyewalira ddala ng'agamba nti okusinziira nti ye ali ku komiti ekwasaganya empisa mu Paalamenti ye alina okubeera n'obwongo nga bwakiramuzi kubanga ensonga eno singa eyitamu n'egenda mu Paalamenti tuyinza okulaba nga n'ensonga ezimu zeekoonaganyeko ewuwe mu komiti ekwasaganya empisa awamu n'ebyamateeka nga ziyiseeko ewuwe n'olw'ensonga eyo bw'atyo n'agaana okuba nti nno ateekako omukono. Honorable Theodore Ssekikubo yavaayo n'ategeeza nti saawa yonna yonna ajja kuba at worst eyaabo abaataddeko emikono ate n'abo abaagaana. Wabula twalaba leader of opposition omukulu Joel Ssenyonyi ng'ateekako bulungi nnyo omukono, ne tulaba Honorable Zake ng'ateekako omukono awamu n'abalala nga kwe kuli ne Passes Namuganza eyasobola okuba nti n'ateekako omukono naye n'abaako by'ayogera bye twasobola okuba nti nno tukutuusaako bulungi nnyo. Wabula okusinziira kwa Abed Bwanika agamba nti bano bonna bonna beefudde abatamanyi ki kye bakola kubanga sente ezo mwe ziri mu bajeti era baaziyisa ne zikkirizibwa. Wabula jjukira nti sente zino Mathiasi Mpuuga ne banne baazeeteeseza mu mwaka gwa 2022. Saawa zino tuli mu mwaka gwa 2024. Gwali ku Point Media UG. Kikola kitya amakulu okuba nti nno sente ezigambibwa okuba nti nno n'Empuuga yazifuna dda ate zisobola zitya okuba nti nno ziteekebwa buteekebwa mu bajeti ng'abakulu baamala okubanga bazeewa? Nze naawe genda bugenze mu comment section oberenga okomentinga otubulire kikyolowooza ku nsonga eno. Abakulu bano bali mu kwebuzaabuza, bali mu kusiruwaza bannayuganda oba bo bennyini be bali mu kulabika okuba nti nno beesiruwaza? Teweerabira ku subscribinga, teweerabira genda mu comment section oberenga oteekamu ekirowoozo kyo ku mukutu okutwaliza wamu ogwa Point Media UG ate era nekwebyo bye tugezaako okulaba nti tukuweereza emiramwa gye tugezaako okulaba nti atukuwa egy'enjawulo. Mubeere bulungi, kankwagalize wiiki ennungi. Maama Kevin nkutumiddeko, mubeere bulungi era mwerabe.